Waliwo omuvubuka gwe mmanyi obulungi eyesse niyejjambula mu bwensi eno olwa ekonomi niyejjambula mu bwensi eno ng'akooye obwavu bw'oba oli eyo nga ggwe oli mbulamu bulungi embeera y'omuntu wa wansi imbi nnyo bannayuganda kubanga omuvubuka omunnayuganda yesse omuvubuka ono bamuyita Waswa abeera mu kitundu ekyamakerere Chikoni, olunaku lw'eggulo mu kawungeezi yakutta akabaluwa n'agamba akooye obwavu era obwavu bumutamizza obulamu bw'ensi eno. Omuvubuka kye yakoze n'akwata ekigiraasi ne yeefumitafumita era bw'otuuka we yafiiridde oyinza okugamba baasaliddewo nti bwe yalabye tafa n'addira septic tank n'agiggulawo neye kasukayo wansi. Baganda bangi, embeera ey'obulamu bw'omuntu wa wansi mbi nnyo. Kyovola nga bannayuganda tubagamba. Buli omu abeeko kyakola. Buli omu ateekewo embeera. Tulabe nga tukyusa obulamu bw'omuntu wa wansi. Kubanga omuvubuka omunnayuganda bye mbagamba ddala banna ebituuseewo. Bw'obanga olowooza bino ebintu tebituukawo kwata emmotoka yo givugo gitwale emulago mu mmochale obuuze oba omuvubuka ono ayitibwa Waswa omulambo gwe teguliiyo era mukebeera olabe oba teyeefumisefumise era bajja kugamba nti baamugye mu septic tank era poliisi yeyazze ne musikayo nze bankubidde essimu ne bangamba nti Waswa yesse kubanga eyo gye nnali mbeerera nga mmumanyi ne ndowooza byakusaaga ne nkwata ekkubo nange ne ŋŋendayo ne nasanze bamuteeka ku kabangali nga bamutwala bannange embeera y'omuntu wa wansi e Uganda wano ekaaye. So bannayuganda mwenna mwenna, buli awulira ng'onyigirizibwa, buli awulira ng'onyigirizibwa, teeka akazito ku gavumenti, kubanga embeera y'omuntu wa wansi ekaaye. Omuvubuka yesse lwa ekonomi. Bwe tukeera enkya tubagamba musigaleeko ewaka. Musigaleeko ewaka. Stay home. Okulaga obutali bumativu ku mbeera gavumenti gye tutaddemu nga muwakana. So bino ebintu bitandika butandisi ne we tulaga wookya.